SG David Lewis Rubongoya kumukoro gwa kujaguza embaga eyamatikira ya chairman Nyanzi muntu wa watu okubanti yatikidwa masters didigi mu peace and conflict resolution obo kujja ko genome 7 the point of any food dead master a degree jeyasomye akatino mukuru David Lewis Rubongoya secretary general kumukoro guno kwali era inebigambo ebyenjawulo ebyettendo abyayina obubaka bwogwe munastrago munankyukakyuka tuula kalira tufune secretary general David Lewis Rubongoya bitugambe. People power. Omukama mulungi. Obudde bonna. Ekiseera kyonna. Omukama mulungi era zembera zonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Enyede. Alhamdulillah. Sebo chairman Nyanzi. Mgenyi wa fomu kuru atukunganyiza nondakuru waliru ne madam ne comrades boi nabo awo sebo LOP wafe mchalao sebo Nubian Lee mchalao sebo National Treasurer uziweka unakuru waliru comrades sebo fu comrade Hakim wakule mbeze mafema mimba wapana mitawali wano wa mbea abakunga mwena mwena abayi wano wa food soja elo kutoba chakuvimba elo kutoba chakuvimba sebo chairman Nyanzi congratulations once again tukukulisa nyonyo okulaba nga utuse ku graduation ya masters. Umanyi ufuna master's degree chwa chitegeza nda ufuse master mweli yeyo ila chea mani afunye master's peace and conflict studies yukosi ilinya yao ili contradictory ilimove peace ilimu ne conflict chea mano ya kiliriza nyo mkofikti ila ye atela nyo tukamba nti awatari conflict chwa chitegeza tiwali activity akiririzanyo mu movement era umuntu alitogera kukufa agambe shigambo kufa akitegeza movement okubanga tekyaliwo kakati ya akiririzanyo mu bajita sitano conflict akatubagiro akiririza musi yoleyo conflict atobolyawo yevamu ebintu bingi nyo era noza nomuganda agamba Kuva munga, right? Yeah. Conflict, omukwa nukuva munga. Conflict, everao. Sebo na longe ba uiga pola. Bana ange obudde bugenze. Njagala ku recognizing abande pite ba chairman Nyanzi. Wa region Sonanda wa Eastern Noah North. Owa Buganda Simulaba. Naye abaddewo. Awo Eastern Simulabe. Sebo nilipo pimwilu. Kulamusiza sebo kusamu ekitiibwa. Wakati wafababade wano familie imamu president wafe neche ya manyazi na balala banani musikilize umulimu kwa nguja kuwa kwa kuita wanapakule mbeza balala wasikade wamabuzeko na ye congratulating chairman mkwano kwa fenyo chairman mkwano kwa ange tuwe la mkukaya na mnichisena na ya toko kukaya na ye conflict inabo mlawa wonga tude na Dr. Kanabi wizo kuloza ti babera mu mirembe bulikiseera naye babera mu conflict bulikiseera naye era nga bwe tugambye conflict oluusi evaamu progress so tukwebaza nnyo kojja Semukasa weewalenje ebigambo byo sebo Nansaga naba Dennis Tumuhayi mwena mwena ababadde olunaku lwaleero era kyama weewale nnyo okuzimba n'otuyita wano awalabika bulungi mukubirako kyama ni muungano wa nnange Olide Dr. Kanabi Ayogede Ebyama omuntu gosanga ngalinawe biyinja ebitafaali tofaali Kanabi nenebuuza lyava mu ki
Ego bo tunola jeli fudde. Oyinza okwesanga byali byuma awo n'abitetenganya naye nga tobiraba bifaanana bulungi. Abaali wano emezi nga mwende kiyise wali tosobola kulowooza nti osobola okubeera mu bite bweti kubanga byali awo naye mutetenganya era nga tusuubire ssebo nami mirimu kya mobilization bote bagenda tutwala mpaka Museveni tumujeko ntebe ya bannayuganda gyakola ki gyeyeekyangiramu nga pulezidenti waffe bweyayogera. So chairman tukongratulatinga nnyo, tukongratulatinga famire era kino kanti twala omukisa gunoonyekaliki nge naddala mwe bafuut soja buli omu alina omukisa nayo osome era tugezaako nga NUP tugezezaako nnyo jo pulezidenti nga bwabagambye tulina abaana 189 abantu baffe abali mu makomera abaafa ababuzibwawo betuyambako mu kusoma n'ebirala ate era tulina n'abalala bakomrade baffe bafuut soja betukola nabo betuyambako. So mwe bafuut soja bwoba oli awo n'ofuna omukisa oguddayo okusoma naye osome waakiri tutuukirire bwe tuba tulina obusobozi tukuyambeko oba atleast tukusindike samoya olabe ng'ofuna skill kubanga kikulu bwe tutyo bwe tugenda kuzimba Uganda empya. Kapite comrade Nubianli aje ayogereko gyemuli obugalo bwa Nubianli banaali era saagala kukomawo wano comrade Nubianli ojja kutuyitira kanso katana bwamala ate kanso katana atuyitire lopo waffe atubuzeeko mwebale nnyo. Byebyo ebigambo bya esigi David Lewis Rubongoya kumatikira ga chairman Nyanzi muntu wa watu agambye nti mwena je muli lelo kutoba encha kuvimba kolango omuddu oliengo omwami lelo kutoba encha kuvimba kolango omuddu oliengo omwami akatugwe wenna joli chimanye nti byokuja ku 7 sibya rusago sibya manyo wenu atino kutoba lero encha tusobola okuvimba agambye anti tulina okukola byonna bye tukola nga tulowooza ku ggwanga Uganda bw'oba olina omukisa gwe foot soldier dayo some kubanga tugenda kubeetaaga ate nga temwasoma olabye okwagaliza kati waliyo abasajja bakulu obedda ebibozibozi ebitambula emisana nga bagamba mbu bo baazimba obwakabaka bwabwe kitegeeza bo tebaagalayo muntu mulala kuzimbibwa ekyo kyagulanyi si kyali mbu tujja kutuuka tunoonya abakulembeze nga situbalina mbu batembeeta mataasi mpuuga nsamba bere mukulembeze yekka tebalina kubayo omukulembeze mulala. Sekretari jena agambye bw'oba olina obusobozi gwe foot soldier ddayo osome aba basajja abemamaaza bamaaza bwe tulina okubajja mu kkubo batuviire mu kkubo lyaffe ffe tugende mu maaso tujjeko gye n'omuseveni kuba bo omulimu gwabwe gwa comfortability kubeera comfortable ne we bali abo tetukyayagala kati batuviire ba foot soldier musome tusonge embere ebifo tubitwale ffe pulezidenti banaagamba nti bwa ne tugamba nti hey, ne tulumba oba munfuna waliwo abasajja pulezidenti bakomandinga ne baleeta olujanja janja lwabwe mbufe batutendeka nnyo tulude nga batutendeka Kyagulanyi yani atugamba abo situkyayagala kuba webalemezaako Museveni kwaga pulezidenti nga bakomandinga nti let's go nga we go ne bino ebisajjasajja byammwe ebiriwo wano pulezidenti bakomandinga nti let's do this byo nga byedderiba abantu nno tebajumbidde kwekalakaasa Kyagulanyi nno tebakyamuwulira naye nga bo tebalina kye bakoze kasota jjala gambe lero okutoba enkya kuvimba foot soldier wena joli ddayo osome muganda wange ddayo kwate peeni bobi yanga onoddayo bobi yanga muganda wange wa ice cream onoddayo bobi yanga wangamba wakoma mu SCP bobi yanga nkwagala nnyo naye bwabanga akakisawe kali bobi yanga ddayo osome muganda wange lero kutoba encha kuvimba nalabye muganda wange kana kambata ye yazeeyo no n'asoma kana kambata mujja kubiwulira buli omu awenna gy'oli
ngoli foot soldier muganda wange dayo some baba ngosobazi webuli bobate buli wone ngo yagala sokutana njina gambye gendo mwebuze ko baso kukwachira ko anda kusenika samwe yano nibakwatira ko no solo kusoma kale mbagala nnyo mwena baliko omukama atona asaba bankumire atuja kwa tudamu bigambo bino tubyogere dunda bana bakiriza batayimwera ba.